Animal kingdom. All animals are equal, but some animals are more equal than others. Animal farm. All animals are equal, but some animals are more equal than others. Amaka gaba wansoro. Okukwatibwa kwa Bobi Wine kitegeeza ki eri abayimbi ba Uganda. Okukwatibwa kwa Bobi Wine kitegeeza ki eri ba celebrities ba Uganda. Okukwatibwa kwa Bobi Wine kitegeeza ki eri ba competitors be bonna baba dalina mu entertainment ya Uganda. Okukwatibwa kwa Bobi Wine kitegeeza ki eri show business oba showbiz mu Uganda. Amaka gaba wansoro. All animals are equal, but some animals are more equal than others. Ntinebe tubeeranga tutadde entegeera yaffe ku general life. Nti abantu bangi ababeera ku kkubo bavuga emmotoka. Nene emmotoka ezo tezenkanankana okusinziira ku value. Nti tubeera mu nsi muno naye tetwenkanankana mu kubeera mu bulamu bweyagaza. Waliwo abalina ssente ennyingi ennyo ate n'obeerawo n'omwavu ennyo. Naye ng'ate ffenna tuli bantu. All animals are equal, but some animals are more equal than others. Nti tubeera mu kibiina nga tusoma naye ne muvaamu akulembera. Naye ng'ate ffenna babadde batusomesa olunaku lwe lumu ebintu bye bimu, omusomesa y'omu tutuula mu kiraasi olunaku lwe lumu. All animals are equal, but some animals are more equal than others. Abakyala bangi nnyo abeegomba okukubwako ku mpeta oba okwanjulibwa. Naye n'oweekanganga omukyala atuuka n'azaalibwa n'akaddiwa nga tebamwanjuddeeko oba tayanjudde, tebamukubyeko mpeta oba tebamukubyeko mbaga. Ng'ate waliwo abalala nga bo babeegayira bwegayirizi, oluusi baakamwanjula emirundi egisukka ne mugumu. Naye ng'ate waliwo asaba Mukama Katonda nange bannyanjuleko. N'oli gwe banjudde naye muntu ng'ono gwe batannayanjula oba ayagala okumwanjula. All animals are equal, nti bonna bantu. But some animals are more equal than others, nti abalala bo balina opportunities nyingi okusinga abalala. Ffenna mu nsi muno tulina omukisa, ne waliwo abantu abasinga okubeera n'emikisa. Nti ffenna mu nsi muno tulina ebitone, ne waliwo abasinga okubeera n'ebitone ku balala. Naye ng'ate ffenna tuli bantu. Kyensonga lwaki olaba ku buli levo kubeerako omuntu asukkuluma ku bannaabwe. Ebibuuzo bingi bannayuganda bye beebuuza nti bakutte abantu bangi mu Uganda, naye lwaki Bobi Wine ensonga ye efuuse kwegamba ennyo ey'amaanyi ennyo mu nsi yonna. All animals are equal, nti bonna bantu. But some animals are more equal than others. Singa ffenna twali twenkana nga tewaliiwo busukkulumu obumu ku bantu abalala oba ku nsolo endala. Singa ffenna tuli bakulembeze ne tulina pulezidenti ne tubeera ne kabaka ne tubeera kwagamba levo ne zijjanga zisiŋŋana. Bwe tubeera nti no tutunuulidde mu nsolo ezibeera mu nsiko, ensolo buli kika kya kintu kyonna ekisangibwa mu nsiko ebeera nsolo oba kiwuka oba binyonyi. Naye ate ne mu nsolo mulimu empologoma egamba nti it is the king of the jungle, the lion is the king of the jungle. Naye mulimu ensolo endala. Kyentegeeza okukwatibwa kwa Bobi Wine, it was a blow over the last nail, kwegamba omusumali ogusembayo gwe bakuba mu keesi nga bagenda okuziika omuntu. Nti buli muntu yenna amaze okulaba nti gundi yafudde bamukubyeko eriiso evvannyuma, kati ne bateekamu omusumali ogusembayo bateeke keesi mu ntaana. Kiba kitegeeza tekyaliyo muntu mulala yenna asobola kuddamu kutunula ku mulambo ogwo. Kwe kukwatibwa kwa Bobi Wine eri abayimbi, eri ba celebrities mu Uganda, eri show business oba showbiz mu Uganda, oba eri ba competitors babadde oba baakompiitinga nabo. Nti Bobi Wine essaawa zino tosobola kumusimba ku kameriyoni.
oba kubebe kuru mchintu chona nti Bobi Wine katonda wamu yamba nawo nebizibu bino promoter omutegesi w'ekivvulu bwagamba nti ndeta Bobi Wine. Bobi Wine asobola okumusaba milioni kikumi nti mpa milioni kikumi bobo yagala okuntwala emitiyana kuba shuwaddiru ne Bobi Wine simu siru amanya abantu bagenda kujja era ajja zijjayo neteriyo muyimbi nga agenda kuyimba yekka atugambe nti bebe kulu ayimbye yekka kamilioni ayimbye yekka gwa Bobi Wine ayimbye yekka n'asaba emilioni ezisukka ekkumi naye ng'ate ye Bobi Wine kati asobola n'okusaba ekikumi kyekyo kyentegeeza nti tebakyasobola kompitinga ababadde bakompitinga ne Bobi Wine nti Bobi Wine kati ensi yonna emumanyi kamilioni kikyamwetaagisa kati okukola buli kika kya kintu kyonna alabe ng'ensi naye emumanya nga kati ensi bemanyi Bobi Wine ate nga tekikyasoboka kubanga bagamba nti nno akaliba akendo okalabira ku mukondo nti Bobi Wine bino byonna yabitegeka okuva ng'ayingira Firudi oba Katonda okuva luyamuwa erinnya n'atandikirawo okutema oba okusiga kati akungula nti bebe cool essaawa zino okwenkana erinnya lye ku Bobi Wine tekikyasoboka essaawa zino weekoledde vidiyo eno nti Al Jazeera, CNN, BBC, International Celebrities, buli muntu yenna gy'ali, abakadde n'abatu biki biki, bonna boogera ku Bobi Wine. Kati ekintu ekyo ne bannabyabufuzi, ababadde bakompitinga ne Bobi Wine, nga tebamukkiririzaamu, trust me, tebakyakisobola. Nti kati Bobi Wine gwe babadde bayinza okubeera nga bayita mu lukiiko, okubeerawo Justin nga member. Kati mu buli ngeri bayita Bobi Wine ateko okubeera nti Bobi Wine yalina okukyeyalinga olukiiko abantu babeera nga baagala okubeera nti bebateesa birimu ensa kubanga toyinza kugamba nti noyite Bobi Wine nga mmemba atule mu lukiiko katugeze nti Dr. Kizza Besigye yagenda okukyeyalinga olukiiko mpozi nga Bobi Wine yakikoze mu buntu naye newe kibeera nga kyogerwa mu senses z'abantu tekijja nti Bobi Wine yabadde mu ngawuliriza nga Elias Lukwago yakubiriza olukiiko baye kyamaani ku ddiru ki nga bwogerageranya amannya essaawa zino Bobi Wine ku Elias Lukwago kabeera kaana wadde nga Elias Lukwago alina ebitabo bingi okusinga Bobi Wine experience mu byobufuzi naye ensi kasita ekukkiriza ebeera ekukkiriza Yesu okubeera nti nno ye Yesu buli mwaka tumusinza ne tusinza oba ne tuselebrating amazaalibwa ge na ddiro yaziki basimanyiro ya yava mu gundi n'azuukira trust me si ye yali asinga obukulu we yazaalibwa oba we yafiira Katonda yali amuwadde buwi era yamuwa buwi ekitone ekyokwagala n'okumanyibwa ye Bobi Wine naye ng'ate essaawa zino kamiliyoni saagala mulowooze nti ebyo byonna byakoze okugenda okubeera nti nno abeera ne famire ya Bobi Wine yawandiikire omukulembeze w'eggwanga ebbaluwa pulezidenti addiremu Bobi Wine teyabikola ng'abijja ku mutima nti ayagala Bobi Wine ekyo nkubuulira amazima wabula yakikola naye afune we yeezizikako agameti omusajja ono yekka yali mu kwogerwako mu nsi yonna nange kambereka ekintu kino kyenkola at least nange banjogereko ko mu mbeera eno era trust me kamiliyoni n'akibala eyo gye bayita show business nti yabala okukola ebbaluwa kanjiwandiikeko kapandikeko ku Bobi Wine nsaba omukulembeze w'eggwanga amusonyiwe TV zinjogereko bannamawulire banjogereko ba bloggers bankoleko posti nange at least mbeereko ko ako weneeteeka naye nga mu mutima gwe yenga kamiliyoni aludde mu ddiiru oba mu buzannyo oba show business amanyi kye kitegeeza okubeera nga kompetita wo ali mu mawulire for 2 weeks nga yageetisse nga yakola headlines ekintu ekikola show business oba ekikola ba celebrities mawulire teriyo kintu kirala omuntu ayinza okuvaayo nga tamanyi kuyimba ne bannamawulire kasita bamuwagala trust me ensi egenda kumuwagala era ensi ejja kumukkiriza kyentegeeza nti okusirika
kwa bebe kuru natabera ko chigambo na chimu chayogera eri Bobby Wine. Trust me, na ye yabaze show business nti sijja kubera ko chigambo chenjogera abantu boka bandu woleze banamawulire buli mtu ajja kubera yonga yebuza dwachi bebe kuru taina chigambo na chimu chayogedde ku Bobby Wine bwe batube babara show business ntemuluza ti bebe kuru yete yarumwa okukwatibwa kwa Bobby Wine yarumwa ngo mtu kubana ye muzadde na yayi no musayi na ye yabala nagamba ati banange akasajja katweti se tekatulekedde ugapo nem ifenafu etuinzo kuwezizika kone tukola headline zi kamilioni nga competitor yina wadi kebarua na wamba ko ka small portion obaka tugamba katonyeze na akawamba bebe kulu nalabanga yeta ina kyagenda kukola na sirikawo mukusirika banne bebuza nti na ye bebe kulu aroza ki era atilisti ne bamwandikako ne bamwogerako nti omusajja asirise taina kyayogera abantu batandika okumulowoleza bwe bato bebabala njagala mutunuulire omusajja gwe bayita Eddie Kenzo. Eddie Kenzo winning the awards nyingi naye olwokuba Eddie Kenzo tamanyi bwe babala bannamawulire tamanyi bwe babala show business tamanyi bwe babala attraction y'abantu trust me ensi neetamanya naye njagala mbuuze imwe mulowooza bebe cool oba Chameleon oba Bobby Wine nga kwabo kwe kwali omuntu afuna award ya Eddie Kenzo senga kiri kitya nakati saa zino singa tukyagicelebrating ku lwokuba bo bamanyi okubala show business bamanyi okubala amawulire nti okukwatibwa kwa Bobby Wine tekwamukoledde kinene nnyo eri abantu bonna babadde batamukkiririzaamu bannayuganda abali eyo okuyisa akalango ku TV gye bayita CNN oyinza okubeera ng'osasula just ka classified okusasula ka classified okuyita ku CNN akalanga ko kemuwulira oba akalanga nga kowulira ku CBS oba ku radio yonna endala trust me omuntu ayinza okuba asasula essente zisukka mu kawumbi oba waggulu eyo mu miliyoni nga bitaano akalanga kataweza ddakiika njagala mukitegere bulungi naye omusajja n'ayita ku CNN omulundi ogutali gumu n'ayita ku BBC omulundi ogutali gumu n'ayita ku Al Jazeera omulundi ogutali gumu empapula z'amawulire eno owaffe mu Sweden abali e Bungereza Italy France simanyi wawa boogera ku Bobby Wine paliament z'amawanga ag'enjawulo mu Africa ne ziteesa ku Bobby Wine it is a last blow omuntu gy'ayinza okuba kompetita we kati ekibuuzo kyange ne kijja nti gwe owagira bebe kulu bebe kulu essaawa zinayinza kuyimirira ku magulu ki okubeerako kyavuganya eri Bobby Wine anaamugamba kigambo ki ekigambo ekyo ekinaasobola okutwala bebe kulu ku CNN ku BBC ku Al Jazeera TV ezisinga okuweebwa ebitiibwa mu nsi yonna era kitwale kitwalibwe mu zi parliaments ez'enjawulo mu mawanga ag'enjawulo mu Afrika era kisikirize bannayuganda bonna gye bali n'abavubuka mawanga agatuliraanye okwekalakaasa oba okukwatibwako ensonga eyo ku mutima okay ewaffe Uganda mulowooza Chameleon oba bebe kulu bayinza kukola kakodyo ki akayinza okuvaako okusikiriza abavubuka ne beenyigira mu bintu mu kubalwanirira abavubuka ne batuuka n'okufa atali omu atali babiri bangi bafuusa abalema kiba kitegeeza nti omusajja ono gwe mubadde mugoba kompetita mu music Bobby Wine abakubye ebiseera ebyo ebyayita bebe kulu yategeka endongo gye bayita Golden Heart concert ye nga ye nagiseera sente mpitirivu nnyo abantu bali bamanyi tebajja kugendayo nejjuza n'ebimba n'ayita n'omukulembeze w'eggwanga ne yeetikka amawulire okumala wiiki eyo nga bloggers boogera ku sheeyo abali ku ma TV direct ya Uganda boogera ku shows ezo ku show ya bebe kulu nga bali ku ma radio n'empapula z'amawulire just mu Uganda naye kaakati
ye Bobi Wine okukwatibwa ako katugambe si kulungi kuba musajja yatulugonyezibwa kyebayita an advantage in a disadvantage oba kitegedde a blessing in a disguise nti omusajja ono Bobi Wine okumukwata ake akufunyemu okusinga okukubona aboneramu naye ngaate mujjukire nti okubona abona sikufa ngojje kuba ababbi teri muntu afuna sente nga tazibona abonedde teri muntu afuna linnya nga talibona abonedde essaawa zino buli muntu yenna gw'omanyi nti gundi abonye ebonye teri akera bukezi kumakya abantu ne bamumanya Kiprotich yadduka ensi n'emumanya akibwa naye biki bye bakola mu training tunuulira golola golooza golola akola biki mu training kamiliyoni okumumanya mu Uganda olowooza ayiseewa oba bebekulu oba omuntu yenna gwe tumanyi oba omukulembeze w'eggwanga kyentegeeza nti okukwatirwa kwa Bobi Wine bakiyita price nti zentuuyo ze zaagenda okwesiimuuza akati nakati sawa zino Bobi Wine wadde ali mu bizibu naye aliisa buti nti ensi yonna etunuulidde Bobi Wine duli gwe babadde batamanyi nti Bobi Wine yasobodde okumatiza abantu ababadde batamukkiririzaamu nga nze Eddy Mizaaya inze siwagirangako Bobi Wine mu byabufuzi n'essaawa zino yamatiza kuba bye natunudde ku Aljazeera nga balaga Bobi Wine nenda bakuseni nga boogera ku Bobi Wine nenda baku BBC nga boogera ku Bobi Wine empapula ku Bobi Wine Bungereza America Daily Mail boogera ku Bobi Wine aba US aba America boogera ku Bobi Wine aba wanga agatuliranye ku Bobi Wine nenebuuza ona alina kyanja uruki ku bantu abalala all animals are equal but some animals are more equal than others naye njagalamba buulire nti show business yonna bagiteekamu obwongo it is calculated twagendako ku BBC ebungereza naline DJ Ericom twabuuza quotation okukola yoka classified oba akalango batulaga sente akalango aka seconds anamwe tano my friend nga kali mu sente za Uganda emilioni nga lusanvu okuteeka ku classified atenga classified yeyo tegenda kumalako mwaka nti nga buli kaseera bajogerako nedda nga ya mwezi gumu akalango nga tekasukka dachi seconds ana mutano nga tewera na dachiika wabula seconds kati kiba kitegeeza nti Bobi Wine okumuwa portion ne bamukolera portion ne bazanye nyimba ze ku CNN TVC ya nyimba ne boogera ku Bobi Wine ne baleta baganda ba Bobi Wine ne boogera on his behalf it is a plus era ba entertainer abayimbi abakola ku radio abakola ku TV bano banabyamiza nnyo mu nsi mu banabyamiza nnyo mu classes ezenja ulu mu Uganda mwe chenjogerako emitima nkubulira amazima gwali okirizo bagana emitima myera likirivu bureba kakubulirwawe bagugumuka bagamba tukoze eki okudde enguru kamilioni yebuza atakula mutwe akoze eki okubeera relevant okudda naye abantu bamulowoozeeko ku kino kyebalaba kikuba pressure eri omuntu yenna nga competitor huyo akiriko bebe cool bweyeba kuba watula ku muntu ebyo bavuge motoka ye naye agugumuka essaawa zino n'agamba naye bannange omusajja ngaatuwambi ife tukoleki obanza nyeka kodiochi akanko myawo echo chebayita blessing in a disguise era chebayita animal kingdom nti all animals are equal but some animals are more equal than others Eddy Mizaaya agatali eko sino abategeera bokka bajotegeera byenjogedde leero kubanga birimu olufilosofa Mvakalangalo mitiana Rita Jadeni Virima babatumide.